At this moment, bakaomera abuli, betendete. Make some noise for Sasha Brighton. Jakuwanga by your side, alright. Abakuchawa nangembachawe. Newe walipanga ntioli mubitata. Nebakuleta wendi nga wakusimye nkoko mu bulago. Izandi bagamba timumuveko mwana. Omwana wattu abaddawo nyanze maluma. Ndibaddamu nti mukiveko ekyana. Ekyana kyattu kibadde kiwonya nze butula. Oh, love wetyo. Banange nina love. Nimba. Bw'ogyongezeeko olabe lwaki wakana nga tongezangako. Nimba. Banange. Ndi muniga. Musajja ono lwaki ansalako ekigambo ekinene. Wama ndi muniga. Ijagana masa. Sweetie. Tukoleo katisa, akalagesi yonna. Sawa isebiranga onakuredi esekitegere. Tena mbemu. Sesiri namba mukaka. Ukacherapu ya katiko, kutumela sweetie, come on then, my baby, my darling, my sweetie, jakuwananga, jakusutanga, jagala kuwane, jagala kubite, ngana osusita. Sweetie. Twatandika minyoma, kataidola kuyandoba. Ndikulinengeza, robotana linya lyo sweetie. Oligai wachasa, uyo mwako kankanya. Abamwesunga sorry, muri mirozo mkulonta. Babongere bulangeti mwebulutire bwe. Olinakirasi, olinendalika, opasoa onda. Olinana tampisa, tanya kuchira gwe. Jakuonanga, DJ. Jakusuta, DJ. Jagala kuwane. Jagala kusute. Ngana osusita. Sweetie. DJ tugenema. Omutima gwange gumenyese kati wembadde njagala okonse newansuubiza ng'enkomo kizudde lensi walyolimba fyuca yange wokyononye nga temwesigwa mmwe abasajja kati batadde miwumudde kambite mukwane byonna mubikuye kambite mukwane byekiyaye bitamye ndifuna omulala janyo wange yantondera kambite
mumikoye kambite kambite mukwane byekiya yebitamye mifuno omulala jana wange yantundira mukono mfunye fulo kwentumya azinditadde finally buli kimu fuyo kikola naye mukono biganye muwala ki eyaleeta eddagala nakuwunza munnage bimere ki bye bamuonesa oba mukwano teyali wase kambite kambite mukwane byonna mubikoye kambite kambite mukwane byekiya yebitamye mifuna omulala jange yantu Mukama Katonda nkusaba osasire onfunireyo mutuufu kale atambuzebuze atanimbanimbe anampe ekitiibwa kyange labayo obulumi bunzita naye nsasira owulira okusaba kwange nze nkimanyi gy'aliyo wange ndimufuna wadde simanyi gy'aliyo omulungi ndimufuna nze nkimanyi gy'ali ali eyo munaye mbanyumiza ki mukama yamala n'amuleeta era nemaze nenfuna empeta mugiraba wano mugiraba bulungi nimba gibannange buli kimu nze nnimba wamma empeta mugiraba omwami wange mukubireko obugalo n'akaluulu wamma abantu b'e Masaka mwagaliza naye abeno baleka beewaffe beeruweero bano buli kyenjogera nnimba dijegenda maaso nalotanga kubawo sigenda kwekyusa siri kwefuulira sinti oli mutima zaitu era yo my king kanange mbekwe abazima lava ennuma nemmere yaganasirya mbeera wakana kemba naye ngakulize ddiya kati konsereero njagala nkufumbire envuluga sisusa munnyo ojja kuntindatindabula twagala nnyo mukwano osanyusa nnyo tobanga wano twagala nnyo mukwano osanyusa nnyo tobanga wano njala ekyambumuli eyo gyoyitaoba sunshine abalala baleke babi gumira kunzo ojja kubeera nendibeera nani bakuba nsigala ku randi mazima nazzabwaki yowange bakwagaza ki bino byonna byani beibe bwenona kagati oye buli kyange kikyo naawe kwata wano omukwano gwo gwonna guno abakupa bonna balomeyo kuwena nkwagaza ensenno kwagala nnyo mukwano wo osanyusa nnyo tobanga wano kwagala nnyo mukwano wo osanyusa nnyo tobanga wano njagala tuzale babiri abaana baffe abalala obalabe bulabi togezanga n'ogaba ku laavu yange beera n'amawagali abayogera ebigambo kabayogere balasanire eyo nga wanondeze nabaleka mu ŋŋambo bakonzere ffe twasiga njagala tubeere babiri emitwe gibobbe bamene n'endaliani nga nsuzana mu lubiri love kwaje bannange
banange. Mwana mwenina lavu. Nimba. Ijo wamagena maso. Yadde nabimba naye sisobola kudda gye nasookera bannange. Munsi muno omuyimbi muveeko. Ky'omuyimbi. Ndi bize ngamba nnandizzeeyo gye nasookera. Naye nomala ongamba nti ddayo. Sisobola. Abalisala kimwaze. Kasita naliyo. Naye bannange omwami oyo. Ono omwami alabika nno muganda wa ex wange bannange. Nakisussizaamu. Siddayo yadde naliyo siddayo. Naye mugambe nti siddayo. Wama abalisola kitugende maaso. Mwami ono ayagala kunyiiza mu mpita omuyondi nga si muyondi. Kubanga abalimba be basinga obadde chula bumanzi n'okwakomoyayo bannolabye nalabanga jowani bwakalaba ekifo omutemu amaze nannyumiza gyenkuba mumenya omutima newaabwe yaddukayo bazadde be ne banyiga ng'olwamusuubiza ensira eggulu nafuna mwesigwa chuli wama watalina ndugu mwimbe kulire Ngomya topangabo wamanyiza okumbisanga baby gatonga tika gataluzolaba yenzinga nona oyo nafuna mwesigwa tululi amsolaki abataina nokutuimba fanafana truly amsolaki sejusa okukufuna omukono ondaga sina chenjera banange munansonyiwa nakagwa mukwano nga wazze n'omwagalawo oba nga wamuleseeyo eka ng'olina wa munno banange n'abamanyi owange mumuŋambire nti omukisa gw'owakisa abalala mukama wanze namuwaki okumpa omusajja omulungi oweegonjebwa nga yamponya nze ebyokulwana sibimanyi kaba bukanire nyize saagala kisemerera kive bikinge nze yamponya sajja nata kupumanya ngenze nandirumbye mwandinkuya bawala yenzenga naona omwami nafuna mwesigwa chuli nga msalaki okumufuna sibakupa empeta bakawomera mwazze bakawomera mwasomye mwe muli mu kizimbe. Thank you so much. Ono mwana nga mulungi bulijjo mayinza nsinga obulungi. DJ Saula. Hey. Ebinyiza siriwa bute. Ampala n'amanyi otwadde. Obuwa obulungi muwobudde. Nefesi nzize mbidde. Aneewulira ngeza
Wabambuza chichingeze atampako walike Sebe yumbarage Kumesera veku kembugere Wazi Babu itani Kaomera Babu itani Ono yange zango ya katasa Yangamba mama watabura Munine viungongarina Irakosenga katinkiriza Murichano nyanya chimua Nyege abalema nabikola Yakudanga kubali ya somera Ewa ya chasheni ya forasa Bambita kama meranze Kaomera Wakawawa kageisha masigana Mbuno Mwera Tani